Ayambala, owulira ekyambalo ekyo. Akuwadde, akuseeko fiya ye. Omuntu akulaba nawulira ng'amenyese ku lulwo. Ayinza n'okuva wa ng'akusinga n'emyaka, jangu. Sebo, tulirako. Tukusaba, sebo, tulirako. Nyabo, nyabo, tulirako. Nakyo kya Mukama yakigabe. Oyinza okuba abantu nga anti ye Sitaani asobola okwambaza ate ate ye okunyomebwa n'akaana akato. Nojja nga gwe boss, naye nga buli omu akunyo. Aka tugenda mu campaign, okimanyi? Zisembedde. Eh? Campaign zisembedde. Bw'ogaana eya yellow nga bakuwa red, bw'ogaana red nga bakuwa green, Tosobola- bw'ogaana gakuwa blue. Tosobola kubeera waawo ng'oyambadde white. Ah, ah. Balina engeri Balina okuwa ku zino. Eh, waliwo gwe nalabye omuyimbi Katuuti oli yamufuye ekyebiri, namuletera mwakalabye, namuletera amwambazi ekikofiira. Eh, so mu buli ngeri balina okwambaza. Kati Olina okuba bwotayambala mu n'ekyambalo. Katonda, Sitaani akwambaza, kubanga spiritual world olina okuba nga oyambadde nga bwe wesitaza mu nsi y'omubiri, ne mu nsi Ne mu nsi y'omwoyo y'omwoyo Katonda wesitaza. omwesitaza, bamalayika bonna. Ekitegeeza bwe mba nga ndiwerere mu nsi y'omwoyo, kisobola oleetera Katonda okuneesonyiwa, Hey. naye mba nga byensaba takyabiddamu. Ate oba na munafu nya nti oba na munafu nnyo. Omuntu yenna nga tayambadde munafu. Okimanyi nga singa ntubadde tukola bwereere, oyinza n'okutulaba oti, kubanga awo ennaku bwekujjula, otandika okukolima, otandika okuvuma. Kale maama, era nze ensi Katonda yonna yandeka. oli mu ggulu eyo, gwe ssebo weeyagala. Katonda weeyagala, nze ndi eno Ate mbona oliba mbona. olaba kaki? Ndaba wantonda mbonebone, kambonebone. Tulinga abazza omusango ffe abaana ba gundi, onfuna? Eh? Kyokka newokolima tena kigenda. Tewali. Aha, emirembe. Nakugjako Ennaku. Kali sikaso, eh. Gundi worries. Kati Worries, kati yes. akuwadde emirembe, okugumiikiriza, Patience. Ekisa. Grace. Grace. Oh, no, kind, kind, okay, ekisa ya grace. Aha, obulungi. Kano kanka kugambe, aboonoonyi tebajja kusuulibwa mu geyeena, bajja kusuulibwa mu nyanja eyaka n'omuliro, kubanga ne geyeena ejja kusuulibwa mu nyanja eyaka n'omuliro. Hell ne lake of fire bifo bibiri byanjawulo. One is the reception, omuntu kwatuukira. Ekitegeeza right now the existing part is hell. Now the lake of fire egenda kutandikibwa ku luli olunaku. Anti waliwo kye bayita official opening. Okay, wantuli tukyali kasiki. Kati nyinza okugamba nti heaven is not in what, tennaba tandika kukola, naye waliwo budde ekyokuseera eggulwewo official. Tenaba kubeera officially open. Kati ng'abajjwa, gweomanyi lwaki abajjwa mu nnyimbe nga be bali emitwe? Mitwe nabigere. Bebeyambulwamu. In fact, Era bw'oba nga oli mujjwa ng'oli wano, Bajjako. Nkubiraako ku 0756 12 96 98. Yeetaaga deliverance. Yeetaaga deliverance y'amaanyi nnyo. Omujjwa baba Nze bulijjo bakweyambuliramu. Nze nobulijjo mmanyi nti just bawa priority, nti oyo bamuwadde omutwe, the head. Ati nti kyekyo kitiibwa. Omutwe gwetikka. Era nti bamuwadde yeetisse, alina amaanyi wano mu kika kino. Ew. Abajjwa abo bola beetikka ebintu bingi. Abajjwa tomanyi be bajjawo n'olumbe. N'abeetuza be babasalayo. Bintu byonna bya kisiranisirani bye babawa byokka. Njagala omwana wa Mukama ndaba osabire emikono ge, Mukama wampa gino emikono kukola, nkoowola omukisa gugituulemu, gyambaza okufuna spiritual dressing. Tuli mu kwambala, aba emikono gyammwe gyayambulula, tekuli mukisa. Export TV to the world.